Mutele yavali ku BBS Telefina amawulire agabadde gy'otobadde ng'oli mu kulaba mu kaseera kano. Nga bw'olaba twasimbudde dda ku ssaawa zaabadde ssatu ez'okumakya lwe twasimbudde okuva Ennebi ku kanisa oba ku chachi y'abakatoliki ey'abajulizi we twasimbudde ku ssaawa zaabadde ssatu ez'okumakya okwolekera olugendo olw'okugenda e Pakwachi wagenda okubeera stopover yaffe esooka bwe tugenda okusooka okuwummulira. Abalamazi oba abalamazi b'entambudde nabo bwe tutambudde nabo okuva Ennebi twatandise tuli abalamazi bitaano naye kaakati we twogerera nga bw'olaba omuwendo guzze gweyongerako bazze batwegattako katuli abalamazi lusanvu waliwo abatwegatseko ebibiri batwegatiddeko walimu aŋŋaba kaakati tuli mukwolekera mpola mpola. Olwaleero tuteekeddwa okutambula kilomita ezisoba mu ataano okutuuka e Pakwachi kubanga olunaku olwaleero tuteekeddwa okuwummulira e Pakwachi e stopover egenda okusooka ate olunaku olw'enkya tube nga tusimbula ate tugende tuyite batusomose mu game park wali oba mu kkubiro ly'ebisolo sobole okubanga tweyongereyo paka e Karuma okutwaliza awamu. Omulamazi asinga obuto mu kulamaga okw'Ennebi alina emyaka 11 ate omulamazi asinga obukulu alina emyaka 82 era nga mukyala. Ngenda kubambako omubaka gwe mbuuza abe ng'atunyumira ku nteekateeka zonna okutwaliza awamu. Honorable, good afternoon. Ah, webale nnyo baami, nyinza okwogera nawe Luganda. Good afternoon, how are you? I'm okay. Honorable, enteekateeka eno etambudde etya? Abalamazi bali mu mbeera ki mu mbeera eno? Bonna abatambuzi nga bw'obalaba bonna balina ssanyu amaanyi mangi nnyo era bali mu kutambula n'amaanyi bulungi nnyo. Abantu bonna kyoto tunafunayo abagamba nti nno bafunye ebisagu era tusuubira nti nno entambula abantu fenna tujja kutuuka bulungi. Olwaleero tugenda kusula Pakwachi and then motoka eje y'abantu ebayise mu paaka kwetwagala abantu ate tuwulire nti ebisolo bibakutte balina kubayisa mu National Falls tutuuke Karuma then awo kati okutambula mpaka Namugongo. Olunaku luno lutegeeza ki eri ekitundu kyo n'abantu b'okiikirira? Ekiniga kuno kintu lukulu nnyo nga bw'olaba abantu bonna bali mu mabali waluze enguudo bali redde okulaba nti nno batuukisa abantu bonna basanyufu nnyo. Twera tufunye omukisa munene nnyo ng'abantu abannebbi okubanga nti nno olwakuluno Matters Day yakuluno faba gyetegese era abantu ba Kampala dayosisi endala yonna ya Uganda bajje n'amaanyi kubanga nebbi tumaze kutegeka buli kimu abantu bonna tugenda banjula bulungi nnyo Matters Day bonna babeere n'essanyu. Enteekateeka bwetu bwetambula ng'omulabe mulungi ali ku BBS Telefina naffe olugendo twalutandise ku makya ku ssaawa ssatu tukyatambula bulungi kuba we twogerera twakakavaringako oba twakatambulako kilomita ezigenda mu abiri kitegeeza zinaagenda okuwera essaawa 8-9 tujja kuba tuli Pakwachi singa enteekateeka zonna zitambulira ddala bulungi okutwaliza awamu. Good afternoon. Good afternoon. How is the feeling? So far. You are feeling fine? Yes. Are you ready to walk to Namugongo? Yes. Okay. I'm so happy. Okay. Good afternoon. Good afternoon. What's your name and where are you coming from? I'm Cole Jackson Okello, pregnant from Nebbi Parish. Yeah? Yes. And how is the feeling? How do you feel to I just feel feeling? Excited. I'm okay. I'm just fine. Yeah. The journey it's we are trying. Everyone is fine. As you can see, yeah. We are just okay. Yeah. Yes. I follow you. Thank you. Enteekateeka gwali ku BBS Telefina nabwe tutambudde tukyatambulira ddala buli kinaaba kituukawo tujja kuba tukituusaako ffe tugenda kutambula nabo okuva we basimbudde okutuuka lwe banaatuuka e Namugongo ennaku zigenda kubeera 13 ze tugenda okuba nga tutambula. Tusuubira nti wakati wa 28 n'29 tujja kuba tutuuse e Namugongo. Kakomewo gy'oli mu studio ate oyongereyo abantu mu mawulire agabadde ebitundu ebirala gye batabadde nze Hasif Ssekiwunga Dine Davis Muhumuza ku kamera enteekateeka zonna bwe tuzikwasaganya. Kale mwebale nnyo abasasi baffe abasobodde okuba nga ate mwegatta ku balamazi abo okuva Ennebi ne mutambula nabo Mukama Katonda ayongere okubanyweza n'okubagumya amagulu.